Taata weewaawo. Kale akyabulamu bwe twabadde mu Amerika Iye. Era leeta B Mpulira. Yawangudde. Aha. Mu Amerika Hey. Eyawangudde obwa pulezidenti Mpulira. Bamuyita Biden. Aha. Asookezaako leeta B. Kati ate wetudda wano Iye. Pulezidenti addako Hey. era asookezaako leeta B kubanga Mpulira. Amerika Hey. era bwe yawangudde asookezaako leeta T Trump. Eh. Waliwo erinnya eppya, olimanyi erinnya eryo? Eh. Tuti Eh. Naye mwebale kujja bassebo ne bannyabo. Wangi taata, sirimanyi sirihabulwa. Ah. Weebale nnyo, sinze mbyogedde. Eh. Naye nga mwebale kujja bassebo ne bannyabo. Bamaama, bataata, bassenga, abooluganda, bakuna b'emikwano, ku lwa mukadde waffe, bataata b'omu nnyumba muno ate ne bamaama, mukadde waffe Muzeeyi Paul Katongole ne baganda be bonna nga bw'olaba banekedde, mukkirize tulina essanyu lingi ku lwabwe okulabika nti muzze olunaku lwaleero okutulabako. Be mulabako mu maaso gaffe be bagenyi baffe, n'olw'ensonga eyo bagenda gye babateekeddeteekedde, kyokka ate bwe banaabavuddeyo bagenda kudda batwegatteko mu butongole. Nja kusaba mukadde wange eyakulembeddemu ekyemisana, nja kusaba akaseera kano kennyini kakubeera nga tusoosootola ekyemisana. Nja kusaba eyakulembeddemu abagenyi nga bwe nnakusabye abagenyi abataano, ate bo ogenda bampisizaawo mpola mpola nga tujja butereevu eno nga gwe nnatumye gwe mutegeezezza. Naye nga tuddamu okubaaniriza mwenna, tugenda genda okutandika emikolo nga tumaze okufuna ekyemisana. Njagala eyateeseteese, abateeseteesi ffenna tukole ekisoboka kyonna tutandike ekyemisana, kubanga si kirungi kutandika mikolo ng'abantu bayala. Twakava mu COVID, COVID agenda akendeera, ate tuwulire nti abantu bafudde enjala, tekinyuma era tekinyumira ddala. Mu kaseera kano kansabe bataata bannyinimu tugende mu nnyumba twaniriza abaana. Kusaba kweyama, kusaba neyame, saba kweyama aizonti. Wange Irene. Ah, buli omu yenna. Abantu bagenyi baffe ddala bambadde nga ffe eno. Balina abakulembedde. Kitange mulaba nga banika omukono wabasikaswabekaamu omuunya. Afaanana okwogera. Kitange omulungi bw'abasikasirwa alabikaamu omuunya. Mukwasa. Wakitiibwa ssebo, be baffe abaalaganyisa okujja okwogerako wano ku nsonga ez'omukwano. Bannange tukube engalo ez'amaanyi n'akaluulu. Mukadde waffe omulungi omwagalwa, kkiriza mutegeeze. Emukulu. Ffe abasoma ku bitabo by'abajulizi, Aha. ffe abasinga okutegeera ennyiriri za Kizito omujulizi omuto. Nkulaba. Bw'onooba okkiriza mukadde waffe, Eh. anajja n'akubuuzaako Kizito kubanga ddala azitoye. Bwe guba nga we guli, Taata. nga yatambudde ne mutaayi we mwe batataŋŋana. Aliwa taata? Omwana ono bakeerya kokka bw'abanga waali ow'emmamba Kizito ng'ali ne munne Nkata. Iye. Mwe batataŋŋana. Iye taata. Aye mumpeere omukisa ayitewo mpola. Amiina taata. Akiyirize bwe mutyo munaagenda mu kisasi kya ssebo. Amiina ssebo. Mukikoleko emikolo nga bwe mwazze. Amiina taata. Abaana bano mubakubireko mu ngalo. Amubongere akaluulu ako. Kale. Mubongere mukulu, mpulira bibi engalo byewulira ngalo. Gwe ntambudde naye mukwanjulira. Mukulu. Bw'olaba emikono egizimbye situla bizito. Akuuma Bobi. Yamukuuma. Era tuli ku kitebe. Kambaleke kanammwe Nammwe kakabooke. Obanga eri ekamwokya gye muli, nammwe kambaleke gubookye. Tuli ku kitebe. Kkiriza mu kaseera kano taata, abantu abamanyi bulungi ebitambula mu ggwanga bagamba batya taata? Ekyamazima babiraba bye basobodde ne babikwatako. Ddala abaana abakyala bambala ebyeru ne basibako ekidduka buli amasaamasamu. Omanyi kye babategeeza? Simanyi. N'akikugamba ng'otuuse. Nzikiriza mu kaseera kano taata. Wasomako ekitonotono? Wagendako mu bibiina bino ebyowaggulu nga eleve ewedde ne weeyongerayo? Nakoma question tag. Naye oluvannyuma kitange yampeereza ku yunivasite ezimu ne nsiibangayo. Bw'obanga wasiibangayo ku yunivasite, yunivasite ki gy'owulira nawe weenyumirizaamu? Twabanga tugenda eyo Luweero, twasibiranga Bugema. Bwe kibanga bwe guli, wano wozze we wali ba OGs and ba OBs bewasinkananga eyo. Mutabani wange Byuma, mpa entanyenya baleete abaana bange kuba mu yunivasite. Taata, ono omuzungu baamutwala oba mwekoppe? Bw'onaaba omaze okutuuka wano tunaateesa. Kkiriza mu kaseera kano ontegeereze bwe watambudde nabo. Bwe mbalabye nga bwe mwenkana, ekyamazima mundabikidde okuba nga munyumirwa obulwadde buno obwa sukaali. Njagala buli gwe bakwasa akayiso ng'akeekuba, buli gwe bakwasa akayiso ng'akola ki? Akeekuba. Embeera ng'etambula. Ndaba omwana omulenzi ono Ssekidde, naye obudde bwonna yali wange. Weebalire ddala omutambuze. Taata omwagalwa, kimpa enteekateeka ennuŋŋamu okumanya bendi nabo. Nsabe omusomesa ow'ekitundu kino atukulemberemu n'essaala bwe tunaaba omukisa ebigenda mu maaso, naddala abaana bano abeeteekerateekera obufumbo obuwa omukisa gwo. Tubisabye nga tuyita mu linnya lyo, ayi gwe Katonda. Amiina. Atenderezebwe Omukama, atenderezebwe. Naye omuntu ayogera ebigambo nga kwasa Omukama Katonda ddala aba Somesa dako waggulu, bakwetaaga, basiima ggwe. Mukama Katonda akuwe, nange onsabire bwe naaviira wano nga nfunye omukyala. Toyina. Kambasabe tuddeko waggulu. Ekitiibwa kya Buganda kyava naffe tukikuumenga. Zinayimba ntya ne sitenga Ssaabasajja Kabaka asamye. Era afuge Obuganda bwo, naffe katumwesiga, twesimye nnyo, twesimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda, naffe tukikuumenga. Awangale ayi Ssaabasajja. Olw'okuba ebigambo ebirungi byonna bwe tuba tubirinda e Uganda, abaali batuuse e Uganda n'abatatuukangayo bonna beeyunira ekifo kimu, beeyunira oluguudo lumu lwawa. Okuggyako nti olwaleero baasoose engulu, naye nga mawulire agaasooka okujja mu 2-1 bonna baayisiŋŋanyizanga ku lw'entebe. Bwe kiba nga bwe kiri nga beeyisiŋŋanyiza ku lw'entebe, yesebo nambira bewazze nabo batulage nti ekkubo eryo balyagala abange era balikozese. Mutuule twetegeke tukube engalo n'akaluulu, emmere yeewedde. Okkiriza mu kaseera kano bakadde bange balungi, ate kandeete ku baana be natumye ku mulimu bajje bagutuuse. Mwebale kujja. Kale baana bange nga mukkirira ku lya Buganda, mukkirire, mukkirire, mukkirire. Kale mubampeera engalo, naye waliwo emirimu egyetaagisa omuntu akole. Naye era olwoba omunene kati ng'obadde mumpi nga bagamba wanuse n'ogw'ennume y'ekigo nti nedda, era oyo omunene nga muwanvu yagwawo n'agwatuka bwekiba. Kale bawala bange mukwate akangu ako, tusanyusa okubalaba neeradde mu bisoosowaze nnyo. Bawala bange mpulira mmwe mu kaseera kano twanirize abagenyi era tubabuuzeeko. Naffe abasawo abalungi abasibidde obuviiri mukulika amakubo tugayiseemu bannyabo abasawo. Mwebale kunyirira bwetutyo naye mwate mususse. Mwebale kusiima. Kakomyewo ssebo, badde nkyalina kyemubuuza muwala wange, olina komuwadde neyanziza muwala wange. Abasawo akazindaalo kalina wangi bwe kagaana okwogera okakuba luyi kawulira luyi. Kwata kano akokubanga tekoogera kanjikiza omusango gwa Kibalama Comfort. Bannange twajjirwa n'obuzibu bwa Kibalama. Bawala bange wangi daddy, ani akutte akazindaalo? Musawo Winfred. Bannange mumpere ku ngalo ez'amaanyi kubanga tatera oyo kumutuma operation yonna n'atagimaliriza. Nabatumye ku operation, mwagimaliriza bulungi? Ye daddy, tugimaliriza. Temusanzeemu buzibu bwonna? Daddy, tusanzeemu obuzibu naye si bw'amaanyi. Buzibu ki? Tugemye abalwadde bonna era tubakebera. Naye daddy tulina abalwadde babiri be tusanzeemu. Nga kiki? Buzibu ki bwe balina? Omulwadde asooka ennyabo tusobodde okumuwa ku first aid. Nkulaba abadde obulwadde bw'alina nga ayogerayogera nnyo. Asobodde okumuwa first aid? Era nga first aid eyo eyitibwa microphone. Anaaba bulungi? Ajja kuba bulungi daddy. Mukikubireko mu ngalo kubanga si bonna nti bawonya, bajjanjaba ne bawonya. Ate owookubiri? Daddy, omulwadde owookubiri mukebedde Nembaako n'omusawo omulala amukebera. Musawo Ruth. Ne musawo Margaret. Naye nga ebyuma byaffe byonna biraga obulwadde bwe bumu. Nga bulwadde ki ki ekimutawaanya? Obulwadde obwo omutima gubadde nga ekyuma kirina sound gye kikola. Nga tekigamba ki? Nga n'obulwadde bw'omu Uganda. Nga sound ye yekola nti Ruth. Ki? Ruth. Kyamu. Naye bannange tulina endwadde mu Uganda. Kagamba mmwe mwakozesezza kyuma. Nga bwe tugenda ne batukebera omusujja ne bakuteekako thermometer. Kati mmwe mwataddeko mashini gye mutaddeko ebadde eva mu sound. Ng'egamba etya? Kona. Yongera. Nga binyuma. Nga binyuma. Kaakati mwana wange njagala kumanya. Musobodde omuwa first aid? Tusobodde okumuwa first aid n'akakkana naye laba yeetaaga eddagala. Kati mbuuza first aid ki gye mmuwadde? First aid gye tumuwadde ddali tegenda kusobola emukakanya bukakanya naye tagenda kuwona. Kakati doozi oyinza gijjawa yennyini eyinza omuwonya? Doozi sigirinaawo wano. Naye nninawo omusawo ali mu laabu. Nsaba ngende muyite nsobola okumuyita. Leka kuntiisatiisa na kunkanga. Dokitaani naawe gwe weenyumirizaamu nti wabanga yajjanjabye obulwadde obwo naawe owulira ng'oli comfort. Dokita asobola okubujjanjaba. Ayitibwa Ruth. Mulina yaawo? Ali mu laabu nedda. Mwamulese mu laabu. Kati mugende mumugambe nti eri waliyo omuntu afa alina obulwadde bugamba nti taata wangi nga tebannaba kufa. Timbowazi egamba ebintu embeera just perfect and mawawa wagwa. Nkulaba. Yongeza papa nifira power. How crazy it could be, baby, baby, stop. Taata wangi omusajja DiCaprio yawandiika akatabo ke yazannyamu sinema Romeo and Juliet. Yagamba omusajja yenna tuyitanga ku muwala alina obunnya mu matama because girls abayi bannange akwagala akusangawo ekikwano guno omukolo naye ate ogenze kundeetera buzibu. Taata obwaki? Tulina gye twali ennaku ezo oli n'ayogera ekigambo nga kyoyogedde nti omukyala omulungi ng'alina obunnya ku matama. Kati oli amagezi ge yabawa nti abo abatabulina bonna buli obuli nakyolo gw'ogenda bugenzi n'onywa emmindi. Kati naawe togamba abantu bange okunywa tubakusiira bunyo bwa Kale mpa wamma oluyimba lutwale abaana bange. Okunyisa amapenzi nakusima yegwe wanyu njagala nkwisenga kwini nakusima yegwe wanyu nalaba ennungi ne sukali nakusima yegwe wanyu obugoma Naye olowooza agenda akulembedde amanyi gy'alaga. Akulembedde iriko alinga atabiriiko. Tulabe oba ali mu nnaku za kalema. Lengera amaanyi ga Komasi. Lengera amaanyi ga Komasi. Ekiki? Naffe abakyala abanyiridde okukamala. Eradde bassebo. Eradde bannyabo. Mukulika amakubo. Tugayise mbannange onyirira luno olumya abayaaye si kabiiri ako. Neeyanzizza. Omanye ebyo bye biruma abaki? Abayaaye. Akati kkiriza mu mbeera nga bw'efaanana abaana abo baana ba luggya luno. Bonna nga bw'obalaba baali eri ku fyuca yo mu maaso ebeere ki? Naye embeera bwe yazze ne baga nti nedda ke twawulidde kamwokya. Tulina kugenda wa Kamwokya, era abo boolaba bali Kamwokya kati. Kwe kusiba akamyufu. Era Magere gye basiiba, gye basula, be bateekateeka buli kimu. Tekayimba kali. Ffe tugenda Magere. Kyekyo kyennyini. Weewo wennyini. Taata ono omusajja wa byafaayo. Abawala bonna bonayita okumbuuzaako babeera bange. Oli ayagala myaka egyo Mukama yamutuwa. Lumba emyaka gyo. Genda anaawulira nga bamusiba. Abo kaba ayagala bw'akula ng'agoba. Togenda. Neyanzisa. Naye owaye nze ku nsi kuno mbadde sirabanko kintu kya mpaka nga kutu. Naye masiki yakumazeeko amawaggali. Bannange mbadde sirabanko kintu kifufuza kutu. Naye masiki ekunyoola naawe n'okkiriza kati n'onuuya musajja wattu. Kati bw'agijjako gaddayo mu position. Mu myaka 5 abaana bajja gamba buli jjajja gw'olaba nga amatu gali eno tebali myaka gya korona. Jjajja myaka gya korona. Bannange twajjirwa. Mukama Katonda wange. Twajjirwa kaga omuntu akuyitako ne bw'oba ng'omubanja. Taata omulabye. Oba n'olengera akubanja. Saako masiki omuyiteko. Kola bw'oti. Emukulu. Omusajja alaga. Abo bonna bonna obalabye. Kati genda okwateko omu mu ngalo omugaye taata nze bw'ompa kiba kiwedde. Oba gye emyaka gyo abakulu bange. Genda olabe nze bw'ompa ono. Omusajja bannange yagumira ddala. Mukama Mukama mutaasa. Kale mutabani wange nkumandiinuunye. Bamamiduunye musabule. Kyali awo. Naawe yiye efaanana ng'eweeti. Naye wayi ezo ekkanzu z'olaba nazigula jjo, naye abaana bakula balinga nsogasoga. Naye sirina kyakukola. Bireke nga bwe biri. Olwaze kulera kubala baana nviira ku baana. Wamma mukwate akangwe. Tusanyusa okubala neeradde basalafu bange mutandike. Haji Muhammad waali kati asabire bange. Mpola mpola mutabani wange, mutabani wange mpola mpola. Mutabani wange olwatuwa. Sikirabanga weerekerera awo. Supiidi gyantwala mutabani wange simanyi nti mmalako. Abo baakulana. Madamu Fiona Kiggundu. Abo emama nkulaakulana. Aba People Power ffenna kwe tukoze eki? Kwe tusimbye. Naye abo beeteeseteese omuntu yenna anaakwata mu kalulu ke. Akaani? Akamama nkulaakulana. Kwe kwambala ezanguye emisinde. Kyekyo kyennyini kubanga ekkanzu eri wansi. Ekkanzu singa banaagiteeka wansi tebajja kusobola kubuuka myala ne bagamba bambaleko ezo. Olina ky'oteesa oba ky'owabula? Taata, bano ab'engabi ebintu babitambuza bulala. Babitambuza batya? Kati labayo obedda weepika, jangu tugende sayizi. Kyeyanzeege. Wamma weebale nnyo, weebalire ddala bateekateeka. Ate kino kinnyumidde. Bano bajja kukuuma bulungi akalulu nga n'amaaso bagakuumye. Amaaso omala okugakuuma byonna bitambula bulungi. Tiyagaasi. Ennaku tutambula na bunyaanya. Okwata kanyaanya n'okola otya? Kanyaanya. Amaaso g'obuli olwala wansi sunshine. Endowooza bwe kibeera bangi basuubiza ne batakola ki? Abange mukubeko mu ngalo ez'amaanyi. Nsaba abantu b'ennyumba eno tukube engalo ez'amaanyi nga twebaza batabani baffe. Taata nga muli bangi musukka n'ensa. Olw'omulimu ettendo, bazzukulu ba Katongole, olw'omukisa gwe tulina. Taata naffe katukubireko engalo ez'amaanyi nga tukwebaza okuba nga gwe oli w'amaanyi otuse n'abantu 7. Katuwulire. Ffe yatubanya. Bw'otowuliriza buwuliriza kiri mu ggwanga. Twabadde ku bantu luli 7. Naye kati baatutadde tuli ku 2. Bazzukulu ba Katongole tukubemu engalo ez'amaanyi tuwulire. Kati mmwe temwakitegedde butegeezi. Mwe mwasigadde luli ku bikadde omukulu yayogedde ejjo. Kale ssentebe yasigaddeyo n'abakyala muli baleeta kuguddako. Nsanyusa okulaba. Taata naffe nzikiriza mu kaseera kano olw'okuba embeera etwala kantindiggwa. Ye taata omwagalwa. Tubadde wansi wa kasolya. Ye taata. N'obaako ensonga z'osiinya wakati wange ne bakulu bange. Ye taata. Olw'okuba nti bannaffe bwe twabayita baali tebajyamu wansi wa kasolya kaffe ne tugaa nti ebingi tunaabimulungula nga tufulumye wabweru. Ebimu ku bye tunyumizza ne by'otugambye oyinza okubinziriramu katono nnyo abasigadde ebweru ne babimanya. Y'omu ku bakulu banno. Emukulu. Era bw'aba ali wano n'akutunulako mu maaso engalo ne zivuga ate olwo nfuna amaanyi agasembera nzize nnumye abakulu be bantumye bitwogeddeko mu nnyumba. Emukulu. Taata ne weweetolera. Tulina ebbanja ffenna lyakwagalana. Ekirabo Katonda kyawaffe abantu okwagalana kyokka kye kitugatta kyekiraga nti Katonda akola mu ffe. Taata tuli bantu era ffe nga tuli ggye lya Mukama Katonda era nenjerabira nebetukeera okulamenga. Taata omulungi omwagalwa mpulira bibyo. Katukwongere engalo ez'amaanyi. Katukwongere engalo ez'amaanyi. Tweyanzizza otwaniriza obulungi bwe butyo. Tusiimye nnyo bw'otuwadde emmere ng'ewoomera ddala. Ffe abawangalidde mu COVID okumala akaseera akawanvu otuwadde enkoko tetuludde okulya. Tweraliikidde entalo za ntalo eziri mu lubuto kubanga ebbanga libadde ddene naye tugezezzaako okwejjukanya. Mwongere engalo ez'amaanyi ffe tunaaleeta obuzibu. Era omu mugambe bw'oba by'olya si by'otera okulya bigabe n'agamba byo tebijja kukwatagana na mukene n'omunyoobwa n'agaba. Ba ebbanga libadde ddene nga balika. Abadde ku munyoobwa ebbanga lyonna. Nkulaba. Taata bwe tugenze mu nnyumba tusiime nnyo otwaniriza bulungi. Tugenze okulaba nga ne mukulu munno ajja atubuuzaako. Tusiimye nnyo omulonka gwa mukadde waffe omulayi bw'asanyuse ng'alabye ssenga z'otubuuzaako. Taata tunyumiddwa nnyo oleese ak'okunywa ŋŋamba Katonda ka juyisi ne tumirako. Tunyumiddwa nnyo bw'otubuuzizza ensonga ne tugyogera tuzze kuzaalibwa mu kasolya omwo. Tweyanzizza nnyo taata olw'ekyo. Bw'ofulumye ennyumba n'entabukako ngenza okulaba batuwa ebyokulya taata nga tulya nga tumeketa ŋŋamba muganda wange Bowaazi jangu tuddeyo. Bowaazi n'agamba nze COVID yantakula nnyo siva wano. Bowaazi mugamba tugende. Bowaazi n'agaana. Bowaazi oba mpogana anaawulira taata Bowaazi tuvuddeyo alemedde mu nnyumba yo kozi nga gwatabuse n'ava mu nnyumba ne Bowaazi akyameketa. Njagala kumanya ekigambo kitono nti Bowaazi avuddeyo nammwe akyalya nkoko. Mulekedde mwannyinaze alya nkoko nakati yamulina. Mugambye entwingiri emala nti banyongere endala. Ekiki? Bowaazi alya ntwingiri. Akkiriza mu kaseera kano taata weerekere okusima omusogola amala ndeete mwannyinaze yennyini. Nkakasa nga yayinza okubaamu embavu esobola okumusembeza. Bowaazi mukuoneko mu ngalo ez'enjawulo. Mu kaseera kano kansabe mutabani wange Byuma ndeetera mwannyinaze ajje. Ekiki? Ng'akwata ku nnyindo n'abalaba. N'akola atya? Ng'ennyindo esiikiriza eriiso akwatako n'abalaba. Kkiriza mu kaseera kano olw'okuba embeera bwetyo bweri, nsabe bannyinaze bo bakkakkane ku lya Buganda. Ekyamazima bano ab'olunyaanyimbe baga nti aliragekebo alina akalevu ako alagikako mu bantu. Olawe alina akalevu ak'olulyo. Baabalisebo lengera alinga omulangira bannange. Taata talinga yoyo nnyini mulangira ekyamazima abageya bageya naye omulenzi mulungi. Taata omulabye kubanga baga nti oyo yabadde omukono awe n'okukkiriza nti yasaanidde. Waliwo omukyala atunuulidde bbaawe n'agamba singa senga sikumpa kusa bandifunye omusajja ekyamazima bwekuba. Kkiriza mu kaseera kano alina ne guluneedi. Nsabe mwannyinaze akakkanye omwami we mu ntebe. Abeeno ng'okwonako mu ngalo z'omukwano ezo. Senga kyabakuza munno mukakkanye mu ntebe. Alina omukwano gwennyini ogwasooka neyanzizza. Kati mwannyinaze nja kukusaba otuule mu ntebe eyo yennyini tofukamira. Nakkaanyizza naawe saagala mbeera eyo ate etuleetere buzibu. Teekera ddala wansi. Mwannyinaze nja kusaba tusooke twanirize ku bagenyi abo era tubabuuzeeko ku lulwo oluvannyuma mbeeko kajjojijjoji w'ebibuuzo bwe nkubuuza. Akutte akazindaalo mwannyinaze nga kakuli kumpi gw'oba oyanyiriza ku lwa ssenga. Akafunye. Kale. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kansaba bali mu nnyumba bambi tuggyeko kaboozi famma tuteekeko radio Ssanyu gye twagala. Kuliko amakubo bannyabo. Gayiseemu ssenga. Kuliko amakubo bassebo. Ssenga. Namwe kujja. Mwebale twaniriza ssenga. Neyanzisa. Mwannyinaze kyabakunya. Ng'oli luno. Lwaki? Lwa mwana oyo. Abange mukubire ku ngalo ez'amaanyi. Aha. Njagala oluviire ku ntono. Ate bino bintamye sagala bintu byakusala byakusika kiwani obutabimalayo olw'okuba mmanyi nti bano bali mu kabbinkano ennaku zino. Bawala bange bano bahajja Ssekindi ate nga twagala agende abeeko abalala bakoonako bamulabe nga naffe bwe tumulabye. Nnyabo omubaka parliament, kkiriza mu kaseera kano ojje otuuse obubaka bwo. Mu nju eyo ngende nnyweyo amazzi. Akadde ke tuliko kakasa mmeeme inda tebakukkiriza na kuteeka yadde mu kabbo ka kyaki akasente ak'ekirabo obulabo n'amabugo tebakukkiriza kuwandiika bubaka ne kaadi tebanzikiriza kugiddamu. Naye kati wano ndi mu bantu bangi simanya njagala nani atanjagala. Sigenda kukuwa ssente tugende mu nnyumba ompeeko eccupa y'amazzi nginywe nze neegendere ntuuse. Abeeno gye muli baaba. Omulenzi bajja okutwala. Gye muli baaba. bwe katyo gubadde gumusaze bagenda na madda sabula endongo ali mu byuma. Kyemugamba mukyayinamu agadduka akayimba tukaleke ne bwe kiba kizze tukisobola. Nga bwe mugambye bwe tuba tukola. Taata sabula endongo baba batutwala batutwala. Temutulimba muneebeereramu. Nga bwe mukyogedde bwe muli munaakikola. Sabula endongo mutabani wange nga 19 mutabani wammwe ajja Masaka Sentamu Bobi Wine. Njagala kumanya munaajja teargas munajja omwaniriza. Sabula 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 sabula.